Ekitebe kya NRM mu disitulikiti ey'e Mukono ekiri ekikeesezza olwaleero kigumbiddwa akabinja k'abakyala abadde beenaanise engoye eza kyenvu nga bagamba si baakuvaawo okutuusa nga ssente zaabwe zibaweereddwa. Okusinziira ku bakyala bano olunaku lw'eggulo abakulembeze baabwe babategeezezza nga babadde bagenda okusisinkana mukyala w'omukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni e Kololo era babukeezezza nkokola okweyuna olugendo. Naye abakyala bano nabakunze ku makya ne baŋŋamba nti abakyala bagenda e Kololo baagala ssaawa 12 nga tuli ku luguudo. Tetulemwa n'okufumbayo wadde ag'okulya. Naye abakyala ne bampuliriza ne tujja. Bagamba nti olwatuuse Kololo embeera yatandise okubabijjira anti bangi baasibye enjala olw'enteekateeka etabadde ennungamu. Nze sirya nnyama, omuceere gwe batuwadde gubadde gwa nnyama era nze gwolaba mu lubuto temuli kantu konna ke nnaalidde. Bagamba nti bino byonna bagezezzaako okubigumira kyokka ekyabajja enviiri ku mutwe kwe kulaba abantu nga bagabana ssente wabula bo nga bali mu kwemagaza. Ebibinja byonna ebigenze Kololo byonna abakama baabyo abaabitutte babasoloozezanga nga babawa ssente ezibazaayo emitwalo 5 nga tulaba bwe ekisinza otutume ennyo tetwandituse kujja wano kuba bulijjo tugenda ne tukola emirimu gya NRM ne tudda awaka naye abakyala bagabanye ssente nga tulaba. Mbu kye baakoze kwe kunoonya ababatutte wabula nga tebalabikako. Ffe ne tukubirako abantu gavumenti tukole lisiti basindikire bagiteeke ku kompyuta ne bagamba nti ebyo byonna biri ku baloma. Ne tukubira baloma essimu agaanye okukwata. Oluvannyuma bbaasi yabadde batutte yabakomezzaawo e Mukono wabula ng'okutuuka gye baavudde kizibu olw'obutaba na ssente zibongerayo. Bano kye baakoze kwe kugumba ku ofiisi yaabwe waakiri balinde obudde buke balabe eri batwala. Birantaawo naye tukoye okututambulizanga obwereere bwe tubeera abawagizi ng'eriyo nti tubajja tuwayo akasooda nawe luba lukumi luwe munno. Kati tuli wano emmotoka etuyiye wano tetuna transport tugenda sula wano ku kabalaza. Bakukulumira bakulembeze baabwe bulijjo okubayisanga ng'ekyokuttale kyokka nga bakola kinene nnyo okunoonyeza omukulembeze w'eggwanga akalulu. Tuli bawansi abasemberayo ddala dowa ku dowa kazigo ku kazigo bakyenda mu 6 tunoonya akalulu mu nkuba tunoonya akalulu mu musana naye bwe tugenda ku bitunga ebyo by'okufuna batukuba empokola. Abantu bakyayisise NRM ng'ate tubadde tugyagala nnyo. Abamu tuli bakazi bannamwandu. Kyokka tugezezzaako okunoonya abalumirizibwa nti beebegabanyiza ssente za bannaabwe ne bategeeza nga nabo bwe bataafunye ssente kubanga ekigendererwa ky'okusisinkana mukyala w'omukulembeze w'eggwanga tekyabadde kya ssente. Ensonga ezabadde Kololo abantu abadde mu 5,000+ tewabaddewo yadde ebibiri ebiweereddwa abantu abazze ku laale yaffe. Era yenna ayeemulugunya ku nsonga eyo njagala akitegeere nti tekyabadde kituufu. Wabula twabadde n'abantu abatuyambyeko okukola be tuyita ba ushers. Twabadde n'ennamba esukka mu 100. Abantu abo be twasiimye ne tubawaayo emitwalo 5 olw'omulimu gwe baakoze nga ba ushers. Mu ngeri ey'enjawulo babavuganya ku bifo eby'enjawulo mu disitulikiti ey'e Mityana balumye n'ogw'engulu okakasa nga akalulu k'omwaka guno bakawuuta buva. Mu munisipali ey'e Mityana munnakibiina kya NRM Estandia nabo ng'ono yeegwanyiza ekifo ky'omubaka wa munisipali eno bwe gyabadde ayita obwedda abasuubiza ensi n'eggulu nga bw'agenda okubakolera ku ebyo bye babadde batalaba mu bukulembeze obubaddewo. Enfuufaana mugiriiridde ebbanga naye mukomyewo Estandia nabo Naalongo eyali meeya ku mulundi guli n'akola koolaasi wakati mu kibuga n'akola koolaasi mu kibuga gy'asula mumuwe obukulembeze bw'omubaka wa paalamenti wa Mityana municipality oluguudo luno lujja kukyuka. Ate Fausta Bitano ngono naye yeesimbyewo ku kifo kye kimu twamusanze atalaga bitundu bya busimbi kasimbi n'ebirala ebyetooloddewo ng'apeereza abalonzi okumwesiga bamuwa akalulu. Nga ndaba ebizibu by'Emityana azaabifuluka bamama ne bateekabo okulelwe bitaano mpeerera abaana 391. Ne Isaac Atomusange nga wa kibiina ki NUP twamusanze mu bitundu by'e Mutetema nga kakasa abalonzi nga bwasaanidde okubakulembera. Obukulembeze obutunyulira ensonga z'abantu human rights eddembe ly'obuntu obukulembeze obunwanirira ow'ekibanja twali tekibataka kisukiridde obungi. Joyce Baagala ng'ono yazzeemu okuvuganya ku kifo ky'omubaka omukyala ku Bwannamunigina twamusanze atalaga bitundu by'eggombolola y'ettamu. Baagala yategeezezza nga bingi byakoze mu kisanja kye era nga wakwongera ku buweereza bwe singa bamwesiga ne baddamu okumulonda. 15
mugende mulonde baagala Joyce Ntwatwa. Newankubadde yeesimbyewo ku bwannamunigina, ono wedda gy'ayita akunga abantu okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu obutamubuusa maaso nga 15 omwezi guno. Omwezi guno tugenda kuddamu